Eteeka mwalirabye, bakagwe ensonyi mwabalabye, anabamu essaawa kati bakyakola nteekateeka bagamba bagenda mu kkooti, n'ate era ne mwabeerayo n'ekigezo ekinene ennyo eky'okulisayininga. Ekyo nkyogeredde wano kuba tukimanyi nti bingi amateeka mangi agaze gayisibwa nga tegateekwako biki. Naye ffugwaffe twagukoze, tulinze kagw'ensonyi kuba ye twamumanyiira y'ensonyi takyalina, tumulinde era ye buzeebuza agaana okuteeka omukono ku tteeka lino lye tumanyi tirikosezza abantu baffe bangi ng'abamu ku bo baana be tuzaala. Nti mu masomero gye basomera wabaddeyo enteekateeka ey'okutaataaganya n'ey'okuba nti batwala ebikolwa gye tutyaga abamu byetayagala nakwatula kuba tumanyi akabi akabirimu. Naye ffe tujja kuwa kuba amateeka mangi wano mwalaba eya computer misuse baali sayiningira munnaku ttaano nga bamaze ogiteekako omukono. Ffe essaawa zino twebuuza nti tteeka eryayita ku lunaku olwokusatu essaawa ya kaakano yali Tuesday, essaawa ya kaakano lirinda ki okuba nti tebanalyasentingako liteekako omukono? So tulinze ekigezo ekisinga okubeera ekinene, era ffe njagala tubakakase ensonga ezoogeddwako ez'essente visa z'okutambula. Naye ffe abamu tubagamba nti tubadde kye tuli si lwakuba nti tulina visa z'abasajja abo bakagwa ensonyi. Era nze nafuuka okubaka wano nga siringanga na mu nsi zaabwe ezo bo zibalowooza nti z'amaanyi nnyo, ate nabo tebatwerabiza nti Afrika bagitunuulidde ebimu ku nsonga lwaki bapromootinga ebintu ebyo baagala kuginafuya, kuba bamanyi nti omuntu akola ebintu ebyo tazaala. Ate bwe buli woba nga tozadde population buli mbeera entono obaleera batekinga advantage baddembe obuzigo okuba nga tebazituwa, waffe tumanyi nti Allah Africa yajuwa buli kimulimu ekiri. Ekizibu kye tukyalina be bakulembeze abakumpanya. Singa twalina abakulembeze abatuufu waggulu awo pulezidenti nga wansa, twalibeneri twetaaga n'abazungu mu nsonga zaffe kuba buli kimu tukirina. Ebyobugagga ebyomunsibo tubirina, amafuta mugawulira tugalina, ogende Karamoja amayinja ag'ebbeeyi gyegali, ettaka lyaffe ddungi tusobola okuba nga tulima. Singa gavumenti yali eyagala nnyo Uganda eyo twalibadde tufuna ssente nnyo nnyingi nnyo mu byobulimi. Ne abazungu twagala obategeeza nti generation yaffe tegenda kutunulira ssente zaabwe kuba tukimanyi na ssente zaabwe za kibi, era n'obusiraamu butwewaze ssente zaki ez'ekibi. So njagala obbagumya okutiisatiisa kubadde kungi nnyo, naddala mubabaka babadde bamanyi nti tteeka lino bafaawo nnyo libeega liyita, naye twasigadde nga tuyimiridde okutuusa bwe twamaliriza ensonga eno. Nja kwebaza na buli omu okuba nti tusazeewo tusibye omwezi guno, ate mbasabe era tudde eri Allah tukole ebyo ebituwulirwa bebadde batujjukiza ng'okusoma Qurani, okwewala ebikolwa ebikyamu n'okubeera nga buli musiraamu ajjukiza musiraamu munne ku nneeyisa ennungi okutuusa insha Allah Allah wanatusobozesa. Ate bwe tuba era tugumaze tusigale nga tuli bantu balamu nga bwe tuli mwezi ogw'ekisibo, kuba waliwo enkola nti ekisibo bwe kiggwa nga tuddayo mu mbeera zaffe ezitali ki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.